baba mutumanyi okufandolinga ng'otogeddeko ekigambo naye ate ogenulapo omwana oli ng'akaaba byaddala omwana gwewazaala ng'akaaba byaddala nze naina kawala kange nga kajja ne kakaaba kalina omukulu omu kitegesebwa kitulu kaali kamumanyi ng'era bajjewa kamuta anko kati kamulaba ng'ayogera ne kajja edi lwaki anko gunja ako oyogedde bwati kati kobe nga tikamwagala nga muntu oka so mbadde mbasaba tufandolinga ngeri gye tukozesaamu kamera zaffe tusobole okuyamba ja mwegatte kuffe mikwano gy'omuyimbi Ronald Mayinja manyi nammwe bangi muli mikwano gye eno si press conference okusookera ddala muli wano ku Lwange olw'ensonga nti nasabye ki mwami Mayinja bangi baadde balina bye baagala okumubuuza era naye n'ategeeza nti essimu zibadde nnyingi okuva eri abamawu natasobola kuwaako omu k'omu n'asalawo abagatte lumu okubeera ng'abisaawo eddoboozi kyemuyinza okuba nga mwagala okuba nga mumubuuza okusookera ddala tukulisaayo ebungereza ebbanga libadde ettono nnyo tolidde bigambo byekye watutegeeza ng'ogenda kyotuukiriza mu kifaananyi watusuubiza okulaba obulabi ku famire ojja kwongeramu okutubuulira lwaki ebbanga libadde eryo lyobalabiddeko era ojja tubuulira ne bungereza ogisanze otya okutwalisa ewamu so eri bannamawulire engeri gyetali press conference ebbaasa afuna naye ng'omukulu kyakyuseemu akasente weekali naye akawunti se bakyazikoze ki bakyazikutte so ku nsonga eyo bannaffe omukulu tandika n'otubuuzaako era otubuulira embeera mwoli kati banna ensanyusa okubasinkana ekyokubiri sanyusa okunjagala oyinza okuba nga onjagala nga olowooza tonjagala naye nga byokola binyongerako nebaza mukama asobodde oba gayidinga mu mulimu guno ate ntumidde n'abawagizi baffe bonna mu biti eby'enjawulo olunaku luno nabadde sirwetegekedde nabadde sirwetegekedde naye mbadde nfuna amasimu mangi okuva mu b'enjawulo mumulala kubira njagala muzeeyi nkusinkane twogeremu njagala nayera ngaowulire enso ayina buli omwe nga ayina ebibuuzo nenga bannaye ebibuuzo nga bingi kati omukulu ono omukulu lujja era naye nankubira neŋŋamba lujja ekituufu kiki naŋŋamba siri nzekka tuli abantu bangi nnyo tulina ebibuuzo byaffe gy'oli mugamba kati lujja ŋŋenda kukola ntyo koye naye kampite bannange bonna bwe tulina ebibuuzo ku luno otuddemu tubigatte otukubuuze naawe otuddemu ne mugamba lujja tewali mutawaana genda wali ewasenkoole misaaki okay genda ewa misaaki omulabe nemugamba naye kamukukubirire nenkubira misaaki nemugamba lujja jjaawo mumpeere sipeesi nga papa bwe mumumanyi nagamba tewali ekyokubiri nsaba mumanye amaanyi ga kamera ze mulina kamera yamwe eyo eringa sasi oba eringa mundu nenanyini kukwata mundu bw'atatrigger nelikuba omuntu tayina maanyi gasobola kugamba nti sasi kandisikemwadde mwakulija awone nolwekyo tuzikozese bulungi nga mukyazikutte naffe abalina microfoni naffe gwe tuli oluusi oyinza okuyimba kumuntu ekigambo kibi oluyimba nelulaada olumu neluta bizinesi ze olumu nelukola ki olinakuyimbe nammwe enjawulo yetu tewali njawulo naffe lwekyo mbadde mbasaba okozesenga bulungi cameras baba mutumanye okufandolinga ng'otogeddeko ekigambo naye ate ogenulapo omwana oli ng'akaaba byaddala omwana gwewazaala ng'akaaba byaddala nze nayina kawala kange nga kajja ne kakaaba kalina omwaka omu
mkulu omu kutake suwa kukulu kari kama uma nyingi nama njiwa kama mta anko kwa kama na vanga yukira neka mtia neji wache anko gunja ako yukende mwati katikoku ngatika mwaka na angamu mtu ok so mbande basa watu halu mjenga ngeri jetu kwe samu kamila za fe suhuru kuyama subedo wanya nizeli mtu kakati ngeri kuzo webijia ugenda kusoka otuyitire mu kigendo kwa wane Uganda kusoka UK yoko zeyo paka woko mbe mfuze na juu chini kuna bulonti dena ugenda kwa matangu za kemi kuzuri ya hawa katichiramu ovote Uganda zaru wa kutuwa la ruache chukudye Uganda kutuse UK kuchi okoze bichi abacho kumukati kati bwenda abantu basinga wano basinga emyaka iranja gaboni bavubuka omuntu obane ngo uri muvubuko bakone sala zo saba katonda ku zabe narita ndiko kuyimba ngira abantu abasajja bavi abalenzi bwe baba ku chali mbizi saba anga kama peyo nani kwa tukusimu zimbe ya kayumba kolechi atenga saba nyo abana bangi bagende ko tubale ko family zangu wa tulala pana tambulanga nyo kungwa nawe de mukomya ko ya 40 konga tikafuna na mukisa kola ki sindinya kunya ni dadi agenze dadi ya komo kanga bala bachamani nenga ndo sabinda batwa ngwe cho natandi ko bago bila kumpa kulezo ngechi mukundo tu na ina ziramu kama na nyamba kama za nyamba ni kitu kirira ne matino katwa na ye akasera we chatu kibirira waluwe mbere ye byokufusi nacho ne chichiramu kati gwe mbatwa la chali changu cha kugama ati ona tusejachi byokufusi ruza wako mugambo yesi nganga mwena mwena jukira tewali ya kufusi bidimo era tewali kuchai pando za shoje na soko kola yali ya misa jali kuserene abali najja kustage jitu wali kwetu inza kuwa injiza ati mulali gundi na akasuka kati waluwe akasuka akachupa waluwe ya lwani, otherwise mwali yu. So the twins are quite is abantu, nja abantu wamu fuma na duka, weze chutichipo na chini, nchini yu. Ilanga muna chukina ati, kwa ita doze na kongapi nage ni mimi. So vidi vya hali vya, kifute marega, mga chive ila o, mwa kwa ati kwechajira, waluwe migamele. Uchoku hili, nesonga zokuwa la family yu. Tosu wala zika anga muna kuruhu, kujia kongo zikini, kwa hivyo. Urecho, chapa ni kwa mtu fulani kwa familia chapa ni rega na chapa kama kitu kwa mbuzi za kupanga ni na mara yangu acha watu kwa kuni msara wewe huko leo msara huko wina gende wewe na soka na manya tunje chukua ya mungu sasa ndango mkambo kuta msolo wenda kwa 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 chance kwa mungu sabi sasa mstasi mpa njenga karo banyo ngurati kwa familia yangu na ina familia ya abana mukaga 6 people kabogata konze no uchara ni bantu munana tukwata kani denga mbantu munana zenze ke ya genze ke mungeza uchara yetu wata ambala nga kato ambala kugenda Dubai kugenda South Africa yenge mungeza kituka kati ingo kutuara omutu alaye komule keyo na abana mukaga kasicha mungu. Kwa wakili basa na mwaka banga, neri nsinda langa wala wa Uganda, neri nsinda langa. Nicharunga wakati unumaki hina wavita muna la. Mwano kumanyanti, hili duka, ino kase, ino train, na ino kwa ukuti. Muteke musome romu, ino kwa hilo, ino machikola wa tisona ino kwa ukuti. Mchiva chitituwa li temiezi, mkawa kumu uza. Mwepa karoenda wetu wa setori mze, mwa teke de, ningamba katibana imuku mye, mwekani. Kazeye Uganda, tempo asemeneke Uganda. Ewa watu kwenye kwanga, wa perekele kwa mwonji mwyo. Iwa kusakusa we. Taka wa. Kwenye kwa ni zeli uzo. Sima yu watutandike na shami maina blaka buku namba. Tia, ya wana Uganda. Wana Uganda. Emu blaka buku we. Wana Uganda maina blaka buku. Kusima na obu mbuzi. Kwa hivyo ya susi na okusuka, ya misi gadira.
Yeah. Why does it exercise? What could the blue black book and then a new program? At a better blue and I'm at it in getting the work.